Mawe. Karam. Cha buri anara yombaga gusa haraboneyesha. Urabye bawanyumye? Wanyuma. Batereze zawo katifa bagendo singo kubanga tusura abanyirira. Urabye ndabirwa mukati ngenda kubanga nera birawana. Anna. Neka tobuzibu bwendaba. Landiro dokutunyiriza bwati. Alabika abala kutongeza kasente. Kabala. Lero no kataba turaga wafa basura nenjara batongeze renti. Tujja kuyiya mpola mpola. Abura bane mukama. Ibyo tetese. Kuri kanchuti ya. Fudeli kuri kayo. Jamawe muje bari. Kai. Nga wanyiri date. Iwanje no kwareba. Aboneyesha. Elizoba. Enkura na cyaro. Enkura na cyaro. Amashemero rwarwe nyine. Agona yiha ku murimo. Nigo mashemero ago nashanga hanuye. Aya. Gureba. Jamawe. Ndabo jide ku vibe yenyine. Ni byiza uyu munsi. Banyishuye. Uyu munsi banyishuye. Yo, ubonye ko sente? Imani siyo. Shime munonga. Cyabaza tubadete turi na sente nengeri Fudeli jafuniye kasente. Tugenda kubera burungi. Turi bagaga. Mwagaga wadada. Kabura. Katondo no murungi. Katonda yakureta wano yebari. Oyo nze Fudeli ni wamikisa. Era uyu munsi. Nije ndi hejuru. Elizoba. Ibyanje ntanga yabima. Tubade tadega maziga kaungo batugayiwe. Si agamugayi wate muongere kamarara. Kati nonyese piche nene. Tuteke ko manyi. Warude oda. Mbuderi na masanyu ninze kudanisa ngane wa mungaba amaririza oda. Rebe nyumba wenyirira. Chiti yanje. Umugabo yakoze neza. Yakoze neza. Bungu nta kibazo. Nta kibazo. Nase Fude. Ku murimo waguhaye zinga. Masa sude mitwaro 15. 15. Tugenda kubera burungi kuruno. Bamba ne 15. Naye baba badabavu ku cyaro kati tugagawadde zisi mwaka walideta tugagawadde areka zawa zimpande zange ningamba ati nange kanzije wakamba kambi oli wano kyekola ate ebyokulya byomugenyo biridde naye bannange ikugamba ate oyongera kulya gwenya bani yabagambye ogenda gye muva naye baba bannange ate nana atemerezanga mmagga ava okulya agenda okulya emmese abate twetolodde mbwetoloozi wano kutambula ani yakuwadde olukusa oluva wano yenna atunulanga emmere eremye abagenyi olwo bakutwala eyo gye simanyi ne bakutuusaako obuliisamaanyi bwagenze nayo mumanyi waaye nze ndi mwana muto gwe babituusaako ebyo sebo mukuliko eyo olukusa walugjewo olutwalo nyina yetegerera ebimu mukomyewa akomyewo nze mbadde mmanyi mwewunguddemu bwewunguzi naye kutuukira ddala iri eri ensi gyekoma era twewungudde bwewunguzi mukozeeyo ki naye baba omwana biki kibyobuuzi nabawaddeko olukusa oluva wano omala gasuulumba busuulumbi bwotyo weewaayo bwewi okwewaayo biki otugambye twogere ne tutambula nga twogera tukomyewo nze nno wano saagala byakwetumiikiriza mukulu kyembagambye nabagabe mutuule wano munyumye mwe ne mwemakula ne mweyongera nze mmanyi bye muva oyo okukola mutambudde ekyalo mukimazeeko mukituusa emirannamiro nze n'ebyokulya bye mbadde nguze twabiridde dda nti bibadde bivuddeyo ku dduuka ogenda bisasula oba obiridde oba tobiridde kikulu biriiriddwa omugenyi yeyeegulira ebyokulya ewaka ggwe mukulu ssebo akaveera ako nga bw'okalaba keeke ebadde nnenemu kubeera naawe siggwa alyako akatono nnakulabye
no soda era omumanye ebbeeyi 2,000 kuba kiri ekizimbe kya bbeeyi kwe bamutunda. Mane Katonda yebare yatuleetera fuddeeri. We Yebare Katonda yebare. tubadde mu mbeera Era okakana ningamba akambaleetereyo sente kasuke mbasimbeyo zino mbawe zino. nedda fuddeeri nedda Ate kiki? kakati ku mitwalo 15 zonna mpaako omutwalo gumu gunkolere. Sujanyi nawe leka ate naawe okimanyi ebizibu bye nava nabyo mu kyalo byali bingi era nagenze kukanakana nga ntematemye sene ngezo zensufisizaabo. nedda fuddeeri kwegamba fe otujjukira luvannyuma. Sibajjukidde ebizibu bitegeera bayizawo ensasudde kuba kati akawala ke nali nkwana nakasindikiddeyo 6 ako nikavaawo kano katoopi ako kawedde dda kati manja ali awo ne mukwano gwange oli yampola transport wena nimusindikira egi 2 kati mbanja ali awo nizijukira ne maama gyali nemusindikira egi 2 nawadde njali awo ate nzijukira ate mwe gyembuli ningamba ng'omutwalo gwe gufiise woogu. kwegamba fe abakubeezezaawo abakusuziza abakuwadde emmere tukulabiridde otujjukira luvannyuma. Sibajjukidde luvannyuma era ngenze kwatakwata mu nsawo ng'omutwalo ogwo gusigaddemu. Neba neefuddeera ate otumanyidde n'okutumanyira. Emmere yaffe gy'obadde olya fe ababadde bakusuza buli kimu kyonna ng'ofisako omutwalo gumu n'ogutuwa omutwalo gwo kamazima. Kati shuti yange omugole wawe mubwire nti omwezi gumu guno just mbawadde omutwalo kitegeeza we nakola emyezi emirala nga 2-3 njabawo emitwalo giweremeka ne 10. Sheri mwaŋŋamba mbu omwezi gwono bwe gugwako agenda tambula agende kati kwata sente zo zimuwe. nandizimuwadde zo nejjukira sente tuzeetaaga. Kwata sente ze ozimuwe agende. Leka naawe shuti yange ate otakaza ku bigambo by'ogu mugole nalaba bwiye ti omwezi gumu tikusobola kufuna ennyumba kuba kati mba neetaaga emyezi nga 2-3 nfune sere nkole ki mpangise ngenda baviira. Fuddeeri nkitegeera naye kati onaanyiize kati ku ssaawa eno sirina ngeri gye nsobola omukontrolingamu kati. Kakale oba nga si kyekyo mukumpe nate kati okakasa omutwalo tumugaagala ate nga mubadde mwagala gula byakulya. naye mukyalo olaba tetunyiiga nnyo tumusonyiwe naye Fuddeeri nkusonyi kijje kunze kuva na leero nkusonyi naye omwezi oguddako weebeereremu ku mitwalo 15 tosobola kumpaako omutwalo gumu ate nga tulya buli lunaku amazzi tugula buli kamu wano tugula olowooza nze nkola ntya. Kati lekera okumubuuza mbu nkole nti olwedde sente zizo ziyina mu kifo ky'okugenda oleeta ebinyoobwa tetufumbire kawunga kati bw'anaddamu naazikugyako. Wabula mukyalo otegeera Fuddeeri omperekerako tugende tewaluddewo. Amazzi gayidde. naye baba bakulekedde sse Owange bwe mbanga njogera tondaba mukamu wama mukulu ssebo tuzeetaagako. Nze sinze nabagambye okwenjeera ye muva kukola eki baba kiki ekyo. zino sente zange za simu. Esimu ogenda gikwatira mu nju yange. naye baba Simu ki gy'ogenda okugulamu ogwo gwonna omudidi? Oyagala kukwata simu ensinga wano nze nkwata mapeesa gw'ogenda kugula ya bbeeyi. naye baba Ne mwemakula obwemakuzi temuntegeezezza nako. weyanze Kati nabeze ebyokulya ziizo. nenze nnyo ssebo. Ate zino mukulu Ezagula essimu njagala mbeere nga mmuliza ku ssimu ye. Simu agenda agula essimu eyiye. eyange. Eyiye. Akati Grace nze kati neeyongereyo naye bw'omala okugula essimu onkubire. iye Nnyabo togenda gikwatira mu nju yange. Nze nnina essimu ate omuwadde ssente za ssimu byebiki ebyo. shanga bwe wagimpadde. Kankomewo. Mu nju eyange mwogenda okugulira essimu matiribona. Ezo zonna ssente zigula essimu. habula baba toyogera ku ssente gwe nkubayibwa olaba ssente otabuka. Nnyabo omanye ebbanga lyenkulabiridde wano. bakuwadde ssente twagenze bakuwadde. Saagala osonseke ssente nga ndi mu bwetaavu bwa ssente. baba zino ssente za simu tozirowoolezaako kintu kyo kyonna. Eri bizinesi tugijjamu ekyokulya egudde olaba. teekamu ezo Zino mmeka? 6 ate ze basoose okukuwa. Gwe kankulinda oyingire nkutulugunye paka wonoozimpa ojja kuzimpa. igenda zikuwa. ne baba Nze nkwata kakali kakankada gwe nkwatiyako wano amatiribona. gwe toyina simu kyogamba.
Yate lwaki neerega nawe nga nina gwe nnyinza ozijjako. Baaba omwana mulekere ssente ze. Ndeka. Ne baaba omwana bwe bamuwa ssente z'omuyiikiriza. Ssente nze mumuterekera tondaba mukamu. Abo abaana buli gyakoma okukwata ennyo ssente ng'agenda ayonooneka. Oyo noonya nnyonoonekoko wano mu nnyumba olwa ssente. Muwulire ku mizigo entooliito lwa ssente agenda awunjawunja. Kyoyagala nja kigula. Bulijjo sibigula. Nabula baaba oswaza. Gwe nja kufunza. Zange tozisuubira. Togenda kukwatirawo eyo si mu matiribo na mu njuya. Mama nakasolya tokaala. Jafuna endala. Akasatiro Basatira